money, money. I'm okay, how are you? I'm okay. I not you get there. Oh, why? What about the Spice and supporting up with your mother. She's so loving. Kati enough to have got two. She's a freestyler. Oshagera. Taina nyo tabu na bantu. Adiringa na buli omo. You know, she's a free spirit. Oh, and give government to Bimbu, Zambu Zabin, what happens in Colum government in the government. You watch on the kind of new mirage. I can't say by you. I'm a promoter. Ne promoter ya manyi lwachi asazewo kola cha bakoze. Wede cho igena perfect ngomwani bakunye kwa musoro. Ba promoter bakunye ko yepaje iyo. Nalo zangulira wallahi. Simuli ana muli ya. Eh. Wede tinya perfect ngomwe yebyo kwande ba promoter ba batandi so kupate kako. Tende ba masara tende. Tende so konde ke si uli abiyogera. Akona shoji aba. Abana bakola record. Magana ne muwana abantu ka spice cha koza recording nganya mulundi gumu sibya kuleta muyimbi mbwa katenorizing ne melody azena kwa music no lubuta nulukendera spice dana yap coming spice dana yeye kulideo ya crossing akwagwe na sasulide million 2 Ah, shots of a zungu, where is it? Bosa Sura, Beyonce, Borava, Cut Spice Chaco, say, I got a imba, Bessawa, Biri, Paka Mukaga, Katavadama Paka, come with demo, Masame, Lava stage, Tabanga, oh, I would there were groom bidder of Malaika, Ramresan and Simani. Aya, what were the Basama, Nebagama, Tioman, Bilemba de Moana, Mumuana, Vanyaranda, Tranidia, Spice Dana, Yamuana, Singo Nirida. Bwotu nwakono la miaka 16 yeye kuwa na ifana ne first lady Barbie Kyagulanyi. Aje ya first family yo neli wano. Osegede. Bwoje ka choku isa usina. Mwana muto mulaba. Osegede. Mwana muto anyirira na buli kimu chonna. Kero itamanyi buli muyimbi wa Uganda atali wano ba star. Oli kachere. Olaba bebe, olaba first family ya Kyagulanyi, olaba samisa semakuru, olaba ba Rema. Ono ya muyimbi aliko, akoze ekibulu mu Januari na juza, mudemu mwogere. Ebanga elisigadde oli okali aba VVIP yao, wana wajude. Katisibi gambo kwogera, ye katenoraisa, ya imbanga umudemu, ya gendo kurozinga, badembo ogere. Habikoze. Bali manyo kati katukole ebintu ebiti. Pozinga mugena mala muyimba atemwe. Pozinga abogere ebita kwatagana. Abana ayimba. Neva bayimba. Unasika kumula mwa bila bigena tambula bulonje. Yama. Ino wali okirabiyeko. Spice Dana. Sianko Uganda. Nemba deche chiroto change personally. Era bobola ku bitu 70 years ze kola mushoze tubade kola. Tulubirira ebintu ebiringa bino. Spice. Atakoze chidumwe, it's a beautiful show, a beautiful stage. Obimanyi babi tu sibe tuwa tuliku stage performance. Jensu vila leroye, sonarachi tuwa tademwe ngato, tujate tumulabe, tumuagire.
Yama. I'm happy for her. Omanyi Spice from Mkwano Gwafe, ne Bushington Mkwano Gwafe. So, buli kimu tukyogerako, tuyina ebirooto bye twagala bitukole ebintu wano. Era singa lyo ku show yaffe, walaba ekintu kye tugezaako okukola. Show yaffe gye tugenda okukola omwaka ogujja wano, ne ogenda alaba ebintu ogenda okukola. Spice kino kyakoze, kiwa music industry ekifaananyi ekirungi. Mubane muwase ne muzwala Nigeria. Esawa muzituwe, production yeyo ya wano. Ate ne wandi wali yajikoze okuleka Spice. Naye aba wano loza abate babisobola ebintu bwe bakunyoma bayimbi. Ebyo ebintu Bushington yabikoze. Bushington omanyi? Bushington ne Adam, eyo ATS. Be bakola ne show yaffe. Ochegede. So, fe Bush tumukozeseza kuva ku ntandikwa. We twada ni kukola show. Ne yaddako ne Spice yakole ya Freedom State yagwa ne ya leero tuyina ekifaananyi kye tubalaga kye tucreatinga ng'abayimbi abapya. So bino bintu binyuma kwe tulaba nga binyuma tuli wano fena tunyumirwa olaba nga screens nungi owuli eddoboozi ddungi twaleeta ba sound engineer okuva e Malawi ne tubaleeta okuva e Kenya ne Spice yabaleese okyegeera kitegeeza nti industry tujagala n'abantu bagenda kujja abantu baabo nabaze okyegeera bakwanti abantu abamu babagala tu ogifiisafiisa naye tebajja gifiisa at least betuma kye twagala emyaka ng'etaano industry ogenda gira egenda baya amaanyi nkubuulira it's going to be a challenge omuntu yenna agenda okuddamu oteeka show wano n'atatuusa production eno it's going to be a challenge for that person ne Freedom State twakolawo show ffe twamala ogikola naye omuntu yenna azaawo production nga tenkana kitegeeza eddala ligenda lirinnya kati buli muntu nze nagamba omuyimbi ow'ebweru ne mulaga production gye nakola ne mugamba jangu ogenda beera ku show ajja kujja because it is that class wantemugana kutandika kuseera kati kubane bapromota babewerera abafede tukozesa bapromota namba abayimbi generally abayimbi bapromota bapromota banagana otegeka oba osasula abayimbi bajja kwetegeka amakampani gajja tuwa sente fe wya brand bwengene wa MTN njiraga nze ochegera siraga promota ochegera and we have delegated emirimu gino tufunye abaana basobola okukola emirimu egyo abagirumba kampani abali professional abasasuddwa abasomye byetugobako lwakwanti kamera mulimu aboogera bangi nnyo ate bwoba oyagala okukola ebirungi osirika n'okola ebikola nebyeyogerera omukyala ye abadde ng'atuwa challenge tatuwadde leero lokka abadde ajja nga tuwa challenge nga naffe we tuwa challenge naffe tubadde tujja tuwa challenge kyogambo oyagala kisazaamu mbu tube tetuwa challenge gamba nti omwaka 2023 Spice akoze show esinga okuba eyakabi era ekyaliwo esinga okuba eyakabi 2022 B2C yakola show esinga okuba eyakabi B2C yakola show esinga okuba eyakabi 2022 2023 Spice akoze show ekyasinze okuba eyakabi